Muzikiza azikiza ebizibu. Muzikiza azikiza emisango. Mulimu abawala abe Kampala ababa babanabwe. Omusajja wone bamubira ddala nga teyakwanjula. Ogenda okuwulira nti nno gamba mazima atayanjula gundi. Awo wetagibwa muzikiza muganda wange. Ebiseera ebisinga sitira nnyo kwagala muntu kuzanyira ku munneewe oba kuzanyira ku bufumbo bw'abannaabwe. Ye nsonga lwaki ngenda kuwa omuntu gwe bayita muzikiza. Amanya bampita Dr. Kanse wali olidde magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange omu ne bazzukulu bange. Muganda wange bw'obanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era webanga ekunyumidde juwa ekigalo era ogisheyalingire mu mikwano gyo. Tugenda tandikira ku kigambo ku bana abakazi abannaabwe. Olinga ye gwe mulimu gwe ku baba banne yadiva yasirana obufumbo mumulemye. Natandika okwesesaasesa ku bbaawo. Natandika okusendasenda bbaawo. Ogenda okumegeeza nga bbaawo agudde mu kamasu ng'ebitone bya mwana muwala gamazima abikombye. Ogenda okumekereza gamazima nga baggobye mu nnyumba gyewalulwa nga gamazima ogikoleredde ebbanga ddene. Oba nga ebintu ebyobugagga bye wakolerera ebbanga ddene bifudde mu mwezi gumu oba mu periyodi ntono. Naye nga omuwala yasibye ku bbaawo buli kaseera amwesibyeko ye lwaki tanoonya wuwe? Gamazima ensonga tuyina kuzikiza buzikize mukwano gwabwe we gibanga emikolo gyegiri. Ngera bagenda mwanjula. Gamazima tuzikize emikolo. Omusajja yeekupe. Atuuke abenga asobola okudda ewa mukazi we gwe yakola naye. Okubeera n'abakazi abangi si kyekikulu era tekirina mulamu era tekitegeeza nti nno oli musajja. Naye oyina okuba n'omukazi omu okubeera nga muwangaala. Eddagala lya muzikiza lino ogenda ddi ku lwotya ku ggwe alina ekizibu kino nga waliwo abawala abeesibye ku bbaawo oba bbaawo anoonya afuna ono oba atwa ono n'abaka omulala n'ata ono n'abaka omulala. Ogenda funa muzikiza. Iyoyo yenyine womala ofuna muzikiza muganda wange oba onfunye bulungi ogattemu onfuna bulungi muganda wange. Muzikiza ono ogenda mumusekula womala omusekula obeere ng'omufuula pawuda ogattemu kambula butuuliro. Ategemu kambula butuuliro bwomala okukateekamu muganda wange. Nkusaba busabi eddagala lino toliyingiza mu nnyumba. Njagala olinyokereze bweru era teriyingira mu nnyumba. Ofukamire wansi ogambe guno muzikiza. Nzikiza omukwano bba wange gwalina n'abakazi bonna okuva kati njizikiza yonna era nzikiza embaga oba okwanjula oba emikolo egibadde gigenda okubeerawo gyonna njizikiza. Era njagala ota abakazi bano oba abakyala bano oba gundi ono atambule nga abulwa emirembe gy'anaalaga gy'anaagenda era ntaddewo kambula butuuliro buno kamubuza emirembe. Ebintu by'obufumbo olina kunyiiga bunyiizi. Otanyiiga ogenda okukomekereza nga gw'osembye. Bangi bangamba tino kansi uwo oli mulogo naye siri mulogo naye njijanjaba bantu basanyukire mu bintu bye bakoledde oba ebintu bye bakoleredde mu ntuuyo zaabwe okusinga abalala abataabikolerera ate okujja okubeera nga gamazima babyesanyukirwamu. Muganda wange muzikiza ono azikiza emisango. Mulimu abantu abalina emisango gikufuukidde ekizibu. Omusango ogukola abalala tebaakola misango gino naye nga baagibateekako egy'enjawulo gyesagenda kumenya. Osobola okufuna muzikiza ono n'oteekako n'ogamba nzikiza omusango guno nga w'ogumanyi n'ozikiza n'ogamba nguzikiririza ddala sagala kuddamu kubeera nga waliwo agwogerako n'empapula zonna zibule era okenda okukomekereza ng'omusango oza tegubuze. Naye kugwe gwe babanja muganda wange sasula ebbanja
va mu bintu byokubeera ngo oli azamanyiza muddogo we sasula ebbanja we baba kubanja sasula ebbanja tokozesa muzikiza obunfunye bulungi watonna bakunfuna muzikiza ono muganda wange awonya by the way endwadde nyenyinji nga namusuna sobola okubeera nga omusekula n'omuteeka mu biki mu bizigo n'obeera nga weesiiga obusa ky'okubeera nga okiyenga n'okisiigawo awonya ebiguuna oba onfunye bulungi ekyokulala ntunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja amanyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri ng'ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyo w'emmana ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala ziba ennaku bbiri ng'esammula nga munyarwanda tutobye obuliri bwa babaffe njagala emmana omusajja agende oba obukyala bwo batandika okubanga babuzina etandika okubanga ekontola etandika okubeera nga eswankula ebeere nga gamazima etobeerera wansi eddagala olinywera mumata ntunda eddagala tinno gamazima banzibira omusajja banzibira omukazi gundi azina mukazi wange gundi azina bba wange njagala bbaawula eddagala ndiyina ntunda eddagala ly'okubanga oweebwa bakazi bangi basajja bangi tebaweebwa balina ebisiraani tujjeko ebisiraani tulabe nga tuweebwa ntunda eddagala erisika ebigaaga eddagala lya kabina eddagala eritereza feesi olususu n'ovaamu enkanyanya n'ovaamu embalabe n'ovaamu binnamakula nalyo nditunda nga tusigadde mu kkalayo ntunda eddagala muganda wange erya mugaba eritereza ebbeere ebbeere nga lyayiika ntunda eddagala ly'ekyogo ery'emikisa njagala kuwasibwa oba njagala kufumbirwa naye abasajja bambula ntunda eddagala eriresa omusajja omutuufu n'akwanjula eddagala ly'embaga ntunda bedroom issues zokka nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe buwe nsangibwa osobola okunkubira ku namba zange ezo ziri wansi oba okukola ki oba okubeera nga ojja ku WhatsApp netwogera